Finally, baby mama, obamu yite namyekozo, Lydia Jasmine, avuddeyo n'alage mbere eriwo esawa ya leero. Eranga, waliwe ngambo ezibadde ziyitingana mbu Lydia Jasmine, n'omukulu Eddie Kenzo, obamu yite Semyekozo, mbu bali mu mukwano ogwanna maddala. Lydia Jasmine, avuddeyo mu ka video keeko, ogenda kubanga okalaba. Avuddeyo n'alaga engeri gy'awulira eri omukulu Semyekozo. Jukira nti Eddie Kenzo gye buvuddeko yalangiridde okulaga abantu omukyala omutuufu gw'agenda okubeera nga awasa omwaka guno era buli omu kyalindiridde. Kakati Lydia Jasmine okwanguyiza Eddie Kenzo ebintu yavuddeyo n'ateekayo ka video alage Eddie Kenzo engeri gy'awulira. Era mulago omukwano gwalina jali ka video kako kalabeko namye ko zabakola bora mwenye ma namye ko zonakola Ochali ku Uganda News Updates chobo ino kunkole ya nyiga kagambo subscribe o commentinge o likeinge ato sharinge mwebale nyo mwebale dalansi gadenzero jamalobozo.